We are Gen Z. The previous generation is generation of generations. What do we have to say about that? What? Something of one of that. We are to start on the board in the chief. We are to choose a level to allow. We are to put down much in the salary. Because President Museveni we are at a UPE, abana basomye. Era oluusi bagaana buganyi kubabuulira, kuba oluusi bwe boogera, mubiyita kubayisaamu maaso. So ffe kye twava tusalawo ne tugamba mu Wakiso District, tetugenda kuddamu kukkiriza kitebe kya bujoozi. Era ekitebe ky'obujoozi kirina logo yaayo, era erina patent, twagirije ssalinga. Nga batudde waggulu ku mmeeza, balya sausage, balya ice cream, naye nga badidde abavubuka babasibye be babaniridde. Omugwa bwe gukutuka ne gukola guti. Kitegeeza bali ku kitebe ky'obujoozi bajja ggwa. So n'olw'ensonga.